Ovule ba minisito ovule ba kati gendo le balinge mutaka. Yes. Genda genda ba mukbie wano wenyini wembera bajja bakuba. Ba member ba parliament abakozi bamwe bankubira. Temuba wa sente omuntu nakuvuga n'omutuuza mu motoka n'abeera mu essaawa n'ogenda mu lodge n'oyenda n'omalayo hours munana tomuwadde mmere ali mu motoka n'omuvugisa talaba famire ye gwenolowooza muki oba mututta mutumalewo mutumalewo naye nga tujja omuku omu wishalu filit mujja kiwulira temujja kuddawo mulowooze okwepalawudira mu ofiisi bamulonda mu bulonzi naye nayefuula nti baagimuzaaliramu n'omutuukako yenna n'awanika obusige n'awanika amatama n'olowooza munnange ofiisi gye weeyagaliramu bagironda mu bulonzi bantu naye teweefuula nti n'oli wa kitalo nnyo toli wa kitalo mbwa toli naye ne bafuula abantu emmombo ze baagala buli muntu amufukamirire ku maviivi ne bw'oba omukoledde okusasula ayagala omwegayirire omufukamirire oba embwa gwe gwobeera gwe gwembwa bano be bembwa Thank you.
tuongere okubanga tukwebaza ko jokewa ke doctors akengalona ko rwalero sawa ziweze mukaga nga tuli wano maka obaza apartment omukulu omagalo wabanje kedde ku macha ezibade sanga zigenda kuweta nya amuli agatuse ko mbavude mbulamu bwensi nga badda kubidwa amasasi wano ku nyumba ye mu motoka ye eya UBK drone jabada tero tambuliramu kuba jabada singole kakaliza kwa kabara bizamwe mirimu je ejisingira dalo bonje amuli agatuse ko netegeze wanti have the mbulamu bwensi era amuli gasa sa social media platforms zona akachungwa mlayo mulujo wake bi Steve agenda maso bwana tulaba owa kamera ya kutunuza ye muloko omukulu ajibasobola okubira nga bamukubiramu amasasi agamuje mu budde omukulu abadde amanyiddwa ennyo nga Isma All Access oba Jaja Ichuli abadde omusanyusa w'abanje era abadde bloga w'amanyi nnyo wano mu ggwanga Uganda nga bwe tulaba saawa zino we tuli kyekifo oba gye tumanyinga crime scene ensasa geno obwegenza okubeera mu maaso ng'etubeera era nga wano we tuli saawa zino wakkirizibwawo emikwano gyokka wamu n'abamawulire kati abo be bakugu bagezaako okubeera nga beekebejja crime scene eno basobole okubeera nga balaba kyekituufu ekibaddewo then era nga wola abasawo eno yennyini kuva omukulu neyabadde nga akubiddwa amasasi abadde tannaba kujjibwa mu mmotoka ye ng'abakulu bakyagezaako okubeera nga banoonyereza basobole okumanya ki ekituufu n'abaani abasobodde okubeera nga bakola ekibi kino oba ekivi kino kati gwagenda okumansa okuba nga otukubeerako KPS TV nesaawa esigale ng'oliko olina eshavix ngenda kuba nkutambuza mpolampola mpaka mumaziika g'omukulu Ismail Access nina kusaba omukama omwoyo gwe aguwumuza mirembe nga bulabira ddala abantu bangi nnyo era abayimbi bangi nnyo wamu n'abakungu basobodde okubeera nga bayitirawo olunaku olwaleero basobola okubeera nga balaba omwagalwa waabwe omwagalwa w'abangi abasinga katubadde tumanyi nnyo mukubeera nga tusanyusa era abadde omukwano gw'abangi okwambukira waggulu era abasinga bali eri wansi waggulu eno wakkirizi wa bannamawulire bokka wamu n'ab'emikwano oba abanene abamanayikiddwa wano tulabeewo abantu bangi nnyo ng'omukulu otambala emirundi junior abadde wano ng'akaaba maziga amazibu kuba abadde mukwano gwe ng'emino bagikakalaza bonna wamu omukulu oyo bamuyita kakalaamu akola ku radio Simba atambulira nnyo abadde atambula nnyo n'omukulu ono Isma era ye bamuduseza mu ddwaliro ng'aziise nga takyabitegeera olw'ensonga nti mukwano gw'abangi abadde atuvudde ku maaso sigala naffe tugenda kuba tukutwalaganya mpolampo Yes, sir. Sawa, omulabi atugobera ku KBS TV nga olaba sawa eno yennyini y'ambulensi egenda maaso kubanga ekimu omulambo gwa Jaja Ichuli omwagalo w'abanji asinga gubadde mumanyi nga Isma All Access nga akubiddwa masasi Ovuleba minisita ovuleba kati genda oleba linge mutaka yes genda bamubye wano wennyini wembeera bajja bakuba bamemba ba paalamenti abakozi bamwe bankubira temuba wa ssente omuntu n'akuvuga n'omutuuza mu mmotoka n'abeeramu essaawa n'ogenda mu loogi n'oyenda n'omalayo hours 8 tomuwadde mmere ali mu mmotoka n'omuvugisa talaba famire ye gwe n'olowooza muki oba mututta mutumalewo mutumalewo naye nga tujja omuku omu wishalu filit mujja kiwulira temujja kuddawo mulowooze okwepalawudira mu ofiisi bamulonda mu bulonzi naye nayefuula nti baagimuzaaliramu n'omutuukako yenna n'awanika obusige n'awanika amatama n'olowooza munnange ofiisi gye weeyagaliramu bagironda mu bulonzi bantu naye teweefuula nti n'oli wa kitalo nnyo toli wa kitalo mbwa toli naye ne bafuula abantu emmombo ze baagala buli muntu amufukamirire ku maviivi ne bw'oba omukoledde okusasula ayagala omwegayirire omufukamirire oba embwa gwe gw'obeera gwe gw'embwa bano be b'embwa